mukyalo omwami Mr. Sebunya Mwami Sebunya mulungi talina ttabu ndakulabiridde bulungi yeebale oli problem oli mulala bweno njubisanzi gye mbalinnyeko sikulinya kutogera ndibya ddala sikusuddiya nti wangu omusajja akulabiridde bulungi amiina Mwami Sebunya weebale kundabirira ndoza n'ababeereyo bagamba bannaye mukyala bannaye Rema nga bagamba buki basaalirwa ne bagamba bannaye laba ekintu kye nasuulawo oba wabaaki wabaaki naye oza nabaaki oli bulungi oza tobeerakaawo munnanga ne banera mu mukyala gwenase I did a big mistake munange envaako okay Rema obadde otubuzeeko wamaliriza concert yo maiden concert obadde otubuzeeko soka otubuulire olwava mu concert kagyendi tonsanze ndizono wano mbanyi mbaawo olw'ensonga naye nga mbaddengayo era bambi abantu bana bansapootinga mu concert yes nabeebaza neera nziramu okubeebaza beebale nyonyonyonyo bwe tutunda ku section y'okuba nti omwami wamuintroducinga ng'owenna oli mu mukwano should we send was this in plan okumuyita ino it was and I nachimugambako towards the concert at first he was like hesitant okitegeerako si bintu bye was like honey let's do this you know of course oli mwami wange manyeewo okunyinga nimga baby let's do this and then he was like okay I'll do it for you is that what you want fine okatwala weekola ebintu n'otuuka to an extent atudde ku bedroom section abantu yabeewuunyisa kyo kyabeewuunyisa temugenda mu bisenge obuli bwe bwakutiisa osuula kuki n'omusajja n'omuteku bedroom section osuula kuki walaba we yeeyambudde ku stage did you see us naked kiki walabawo manyi kyemanyi ku bannayuganda oba ku bantu ab'emitima emibi si bannayuganda bonna but abamu ab'emitima emibi you always look out for something ekyokwekwasa but kyababula nemanya nga twekwasa eki nze siswala kundaba n'omwami wange oba nkoze eki naye teri kinesitaza kukola na mwami wange abantu abakuba omukwano but it was the decent way. You didn't see me naked on stage. You didn't see me undressing on stage. You didn't see my husband naked. Mwalaba obuliri naye okumanya muli baseego mwenga mulowooza nemugira muti mulokwa mulabya obuliri ate mwe baseego okunsinga mmwe abaakuba enduulu alosife omwami Hamza oli ayinza okulowooza nti omukwano gwo oli mugananda wa mukwano byebimu kubiretera okuba nga oyimba ennyimba z'omukwano mwate munayitaayita abantu balina omukwano gye baliyo nga tebamanyi na Rema era akamusabire musinkane ku bantu amanyi omukwano abantu gye baliyo nga bamanyi omukwano kati amanyi nakumanya nga amanyi omukwano era kuba mwendoza era ndowooza bagamba atanayitaayita ate nanyina okufuma abantu gye bali abamanyi omukwano too much love and love is beautiful bamuleetera omuntu okugwa mu mukwano nga teyandibudde abula omwangu gwemu ng'ali ready